Yes, cool pro John Media atema tu chadachi oluvanyuma lw'okutemula minister owa jeno Yoweri Tibwabura Museveni amanyiddwa nga egola sam ate chadachi bo abanupu betumanyi bulijjo nti batadde eriso ejoji kubuli minister owa Museveni akutuka atema tu bo bavuddeyo ne bwino omukambwe ku mukulu byayogera emabega kaawo naye nga sina kuteeka ewa mukulu ono yali yayogera oluvannyuma lwa bannamagye okutulugunya bannayuganda ate ffe nga Progen Media tuzze tubawa updates ku nsonga z'abamagye bano nga mwattu abamagye babanja omusimbi gwabwe omuyitirivu naye ng'abamu balowooza tubawa amawulire ag'okuyiiya naye endowooza ono mwenna muwulidde story ye mbateereddeyo obutambi abatuuze bagambye ba eyewitnesses anti omukulu azze abanja ng'abanjiza ddala emyezi egiwera nga tebamuwa musaala gwe n'agamba amazima matuufu mukyala wange alilubuto ani agenda okumpa omusimbi ye n'asalawo n'agamba engeri gye tukuuma minisita ono kamugambe mwegayirire ampe kasente olw'ensonga nti bano baminisita baba n'ebisawo by'omusimbi ate mu maka gaabwe ate minisita naye kirabika n'ateekawo embeera munnamagye kwe kumukuba essasi ate n'agammalira mugasoso mukuba olumazza okusinziira ku eyewitness munnamagye ono n'agenda mu bbanga ng'akuba amasasi waggulu ogezaako otegeeza abantu nti abantu mwenna nze sibalinaako buzibu era sisobola kuba muntu yenna naye obuzibu bwange buli eri gavumenti siyinza kubanja musimbi kumala bbanga eryo lyonna ate nga nina obuvunaanyizibwa obutuukiriza nga siina yadde ekikumi eyo nga nkuggyeeyo ate mwatu abanno pubo bagenze ne babizuula ti minisita ono olwatugumbula oba olwatulugunya bannayuganda abamagye nga batulugunya kigambibwa okuba nti ate yavaayo n'ava n'atandika okakasa nti nedda okuba bannayuganda amagye ga UPDF sige gakikoze wabula abakubye bannayuganda magye gava mu West Africa so si UPDF ebigambo bino abantu byabanyiza era nabalabira ddala nga ekituufu kiri nti Uganda weeyolekedde eri mu kaseera kakatyabaga kaseera kakazigizigi Progen Media. Yeah.